Okay, butere celebrity track extra UG BBS Telefina. Omwana ali mu Dubai oyizo otyo bulamu okubeerawo emirimu gyegire gyenjawulo abandi babala bagamba nti ojja mu Dubai tewali mirimu tewali kyakwata naye muganda wange wenatukidde mu Dubai olugendo luno wenaviire no muganda wange embeera muganda wange abaana bakola emirimu egyenjawulo onakola ne mbadde empita ayite eno mu nkubo zeno nensanga abaana beeyiya agamba siri ku mulimu guno bankola guno omwana ali mukusiba nviiri akikwasaganyiza atya ono mu Dubai emirimu agifuna atya bakasitoma basanze atya era atetenkanyiza atya obulamu unako wale nsanze the beautiful lady omukyala mama jebale obulamu buli butya obulamu sebo wempoze mwe oli bulungi ndi bulungi mugamba gafetaati amanya Shakira na kano waji ndi wano mu Dubai yegwe nwaji Shakira yenze wanene nzikwatira wano ino bakuyitani nwaji Shakira the same name era Saloon ye mukwana emirimu gikolera wa emirimu gikwasiza wano mpola mpola nsibe enviiri buli kika kya nviiri ky'oboyagala wano wennyini ku Brazilian building era ayagala otya Dubai eno nga tunakugitandika kusiba nviiri najja nga nze nnoonya mulimu naye olwekitone mukama nanyamba nekitandika okikwasiza wano kati ino byenkola ova Uganda nga bino bimanyi nga mbimanyi bulungi nnyo mu Dubai wali oze kukola mulimu nali nze kunoonya mulimu nganze my own naye kati nesanga nkoze bino byennyini nnyini abo mu Colonate obamanyi abache mu Colonate Global Services mbamanyi bulungi Uncle Michael mutegeera bulungi mumanyi bulungi afunira abaana emirimu kana kaviri kosi bakibayita batya crochet buli kika kya nviiri wano kikwasaganya era oba oyagala crochet afaanana dread era afaanana dread yennyini kati kano kali mu ssente mmeka kati wano eno omwana ngazze tuba n'ebiviiri amalawo ddira mu bibiri dira mu bibiri eza Uganda gya mitwala bira nti nategedde ozibala yes kano kyabiri kitudde wano mama jebale kale mukwana obulamu buli butya obulamu bulungi akasente ng'oyina dira mu bibiri munnange oziye mu nviiri bwe kiri amanya gaffe mama nze bampita nabugonzi Oliver Shira gwe ne weeyitaani bampita era geego nze Shira nga tebakuyise gwe weeyitaani nze nabugonzi Oliver Shira weddira ki neddira musu omanya omubala akabbiro awo nnyina tambula ng'omuganda okola mu kimu wano mu Dubai nze nkola mu kiyumba yes abantu bategeeza abantu bagamba bali mu kiyumba nti akasente terisima nti akasente bafuna tegeeza omwana w'obuwala ali e Uganda essaawa eno nti bw'obeera mu kiyumba osobola okusiba enviiri zaddira mu bibiri woba oli mu kiyumba like kiba kisinziira wa wooli kuba waliwo ebiyumba bye bagamba ebyabaloko kati ebyo ebiyumba ebyabaloko like mubeeramu bano abawalabu abeenu abanzaalirwa nazaako kati abo tebatera nnyo okugaba off naye nga kale katugambe mulimu ababeera abalungi ne bakuwa off naye kati nze siri mu kyabaloko kati nze nfuna off like nze mu mwezi nfunamu off 2 oba 3 kuba mulimu wetufuna bakama baffe nga balungi so ene ekisinga byonna buli kimu kikwasa mukama okoze otyo fulumayo n'ojja osiba akaviiri ebadde off yange olwaleero nfuna off 2 mu mwezi bwekityo kati bw'ova wano bwoti nga tebakumaliza kaviiri kano olinda mwezi mulala abantu basomere enamba akwetaaze wano mu Dubai netaaze ngenda mu enamba yange ya WhatsApp eli +256 700 562999 some mu Luganda kale 07 plus eli +56 okozi mu Luganda eli +5 mukaaga simanga mbubi akasalaba 9 7 nsoma ya Uganda eri ku WhatsApp yeri ku WhatsApp akasalaba 2 5 mukaaga katusomezeddako eri 7 00 5 mukaaga nawo mpobizi jinsomere mu luzungu zenjiza yes +256 akasalaba 5 2 5 mukaaga 700 musanvu noti 56 5 mukaaga 99 kyenda mu mwenda akwetaaze ng'agala kusubira mu bed space nga bwe nkusanze wano akufuna atya eri ku WhatsApp so okuba neyokubako yokuba kweri etya ya wano eli plus yes eli 5 82 yeah 56 8 sorry koze mwensobi jidde gisome mpola mpola nga tewali atupapya yes eli 0582
kanji keberi Owai uno mulimu okumaze mu bbanga ki wano mu Dubai? Guno omulimu myezi kati giri myezi ng'etaano. Yeah. Wajja okukola gwatuukiramu oba watuukiramu guno? Natandika mpola nga nsiba mpola ngenda okukakkananga tandise okubeera nga abantu bammanya. Birungi bwenyumiriza mulimu guno gw'okusiba enviiri wano mu Dubai? Ebirungi bingi era nfunamu kasente n'ensevinga nembeera ng'ate nkwasaganya obulamu bulungi nnyo. Omwana ali e Uganda ng'amanyi okusiba enviiri ng'ate wano e Uganda wano Dubai kisoboka okulabika nti asala boda n'ajja asiba akaviiri wano? Kisoboka kasita abeera ng'ayogera bulungi akola bulungi gw'okozeeko yakuwa omuntu omulala. Yes. Kano akaviiri keetaaga bbanga ki okuba ng'akatuuka wano we kali? Kati mu ssaawa nga 2 obeera omuntu omumazi naddayo n'akola n'okukolera mu ofu ye. Osiba busiba enviiri oba n'okuzoozamu n'ebizina narita chicks banviiri kutunda biviiri byonna bibeerawo wano eno. Oli ng'agala omukolere simayeka wetulu okamukolera ewaka? Sina we sitooka buli kimu sobola kikwasaganya kyekyo. Zayazo otambula nazo? Mbeera wano wennyini. Wano w'obeera? Yes. Ekitegeeza kati ono azze asiimye busiimi ajje ku ofiisi. Ye mukwano. Wano w'osibira? Wano wensibira. Kati mbeera wano ku kizimbe ajja buzzi nga yagala abeera nsangawo. Akasente ko kafunye? Kakitiibwa kya Mukama kasoba ne sacha. Oyina ddala? Ddira muzo tukwata Mukama nga ye mubeezi. Biwaleke ewaka baka kibuyinza obbalekera abantu. Mwana w'obuwala nga ali e Uganda essaawa nayagala kujja kweno naye ayeeyiye. Kati abajje bakwatagane bafune emirimu bajja kukola naye afune abalala bajje tuli bulungi by the way. Ye mukwano. Wai mama gwe abaana boogerera ebiyumba bino nti bw'obeera mu kiyumba tofuluma, bw'obeera mu kiyumba toyinza kutokola kaviiri, bw'obeera mu kiyumba lwaki boogerera ebyo byokka? Tetulinayo birungi. Omanya ngera bw'omanyi nti abantu abamu basinga kukuliriza kintu kibi. Okitegeera. Naye nga kubanga buli kimu wabeerawo ekibi n'ekirungi naye nga ekisinga byonna kasita weekwasa Katonda tewali kitasoboka. Okitegeera kubeera oyinza okufuna bakama abo wadde bagamba nti baloko tebakkiriza abaana kufuluma naye ate obafuna oluusi ne bakukkiriza n'ofuluma n'okola ku kaviiri kuba oluusi ne bakama bafe abamu batuleeta mu saaluuni. Nakuwerekera nakuleeta mu saaluuni? Yes, n'alaba wawozze n'omugamba wemba nja kumala obudde bwe buti ate n'omukubira najja n'akunona. Mukama wo omuloko asobola okuvuga mu mmotoka ye n'emutulamu bwe kiri. Nakutambuzaako nti era njagala ogenda osibe. Ye. Kyova olaba nkugambye nti kasita okikwasa Katonda tewali kitasoboka. Lwakuba nti abantu basinga kuliza nnyo ekintu ekibi okusinga ate ekintu ekirungi. Kati ne batayogera ate ekirungi kikirimu. Okitegeera bwe kityo bwe kiri. Oluusi naffe tulina ensobi zaffe ze tukola tuzikkiriza. Yes bwe kiri. Kuba bw'oba ozze eno oba ozze kukola tobeerayo na muganda wo tobeerayo naki naye oba olina okusoma mukama wo kikyayagala n'osobola okutegeera embeera ze nawe okitegeera oba olina okugonda kuba kati abantu bamu bagenda babeera ewaka n'agala embeera ze z'ewaka ate zaaba aleeta eno ekyejo n'akireeta naye nga oba ozze eno omanya nti oba ozze kukola. Nakatuukira wano mu Dubai bangamba obufumbo bulinga bufumbo mu Dubai kituufu? Abaana beewasa enkya buli lukedde. Bannange ekyo kyo sikitegeera bulungi. Abasajja mukikoze mutya? Kukya. Abaami olina omwami? Yanze nyina omwami wange era najja naye namusangayo. Namusangayo. Okitegeera. Kati tubeera fembi. Zaddi. Daddy. Omuyita otya? Owaayi yerekerawo. Mukalnet Global Service bakutegeeza muganda wange gwali. Enne namba ngijjukidde yawo niyo kuba. Kale gibasome. 0582 50 60 93. Shakira. Nuwaji Shakira Brazilian building. Nuwaji. Yeah. Isigeza ngenzo diogera ngaliba kuyita. Byenyini olinga ngali. Nze no bomanyi. Igwe nuwaji. Yeah, Nuwaji Shakira. Soko lyogere mungo mu ngeri esikiriza omuntu. Mukalnet Global Services bakutegeeza muganda wange gwali e Uganda ngo yakujja kulya ko Dubai akasente katono kwoteekamu nojja n'okola emirimu ate company okajja olina okwesiga enamba eri wansi awo mu kabox awo kuba essimu direct message zo twagambye ososindika naye muganda wange kijja kuba kizibu nnyo okuyitamu naye kuba essimu direct oyogere n'omwami Michael Mukalazi omugambe muganda wange taata njagala kukolera ku Dubai akalimu kaganye Uganda nja kutetekanya oyaga kubeera wayita waliwo basikari bakirina bonna emirimu egiri mu Mukalnet Global Services abaana abawala we bali wano abanyirira abakola emirimu egy'enjawulo wano mu Dubai kwegamba nti
ebyokwekwasa bitono nnyo mpozi nga gwatagala bwagazi kukola emirimu gyegiri wano mu Dubai mu Carnet Global Services kwebali era wansi akanamba nkubiriza kuba bukubi direct oba mukubira omugambe nti taata sina ku airtime nkubirako ajja kubakubirako bulungi nnyo airtime abirako ku simu 24/7 Alan Cruz ku camera agambe olwaliro kankivuga empola mpola ade shots yazireese mbere bulungi mwera